So but sweethearts abalungi abangoberera mbagala nnyo naye ekikulu saagala nnyo kummanyiira mbagala nnyo naye saagala nnyo kummanyiira. Kakati there is this point I want to put so clear and I hope it fits, as in if the shoe fits please wear it. Ani yalimba abawala abeeyerusa ate abeeyerusa n'ebizigo ebyalayisi? Ani yabalimba nti muli balungi? Bannange mutotamye, bannaye mutumazeko emirembe. Teri muntu asinga commentinga negativity nga muwala yeeyerusa na bizigo byalayisi, nga yenna bimwokyeza face, nga yenna obugalo bukonye, nga yenna amaaso oba gafaanana gatya. Bannange nalyoka jja natekawo comment egamba toli nno mulungi nga tolina make-up. Mukwano, njagala okujjukiza nti wali muddugavu, obuddugavu ne bugaana. Ng'owulira toli mulungi mu buddugavu bwo nosalawo oyingira ekizigo. N'olw'ensonga eyo ba anti bizigo ate njogera ku bawala kubanga beeyerusa n'ebizigo eby'ebbeeyi tebalina nnyo budde buno, baba na budde bwa kusilayinga, kitegeera. Naye kakati bano beeyerusa n'ebizigo ebyalayisi agenze wali bamugambye nti kino kijjako enkanyanya, kino simanya kijjako ki aguze olw'okuba asanze kyalayisi. Muyina emmanyiro, badiya muyina emmanyiro, naye nze sitera nnyo okwagala kummanyiira. Ate ddala ng'ozze ku page yange, nze bwe nkusanga eyo ng'olina page gy'oliko ng'onvuma, sikwinaako buzibu, that's not my page. But on my page, if you want to come and comment something negative, ddala ekikwatagana ku bulungi ng'ate gwe yagudde mu kizigo gw'oyagala ogamba nze omuddugavu nti ndi mubi, ojjawo ag'amaanyi, ojjawo obwo obuyinza obugamba omuwala omuddugavu nga nze nti ndi mubi nga gwe weeyerusa? Nedda baddiya, nedda mukwano, omuwala eyeeyerusa badde nsaba temugenda kumanyira bawala baddugavu nga mbagamba mbu babi. So because someone has a black skin, so they are ugly. I want to tell you that this is my skin. You understand? It is my skin, natural skin that God gave me. Sikuyinaako buzibu kweyerusa. However, tomanyira. Okiwulira? Tomanyira. Tosukka wewandikomye, jangu ku page yange bitunuulire, bw'oba tobisiimye biyiteko. Kubanga bwe najja ku page y'omukwano ne nkusanga ng'obugalo bwakona, ne nkusanga nga wakona, ng'olina we wakona, tetujja kuvaawo bulungi. Eyo yomulowooza nti nno tetulina baddamu era tulina kusirika busirisi. Nze sisirika kyekirungi, mukimanyi. I am real. I don't pretend about life. I don't pretend about things. I am real. Nvuma nja kuddamu. Okujjako nga sibirabe banga sina na budde, because there are those times when I don't have time. Naye we nakiraba ate nenkeberako ku page yo nga mukwano oli ngalo zaakona kiri eri ku Gazaland noonoonya obuzigozigo, nja kuwa abawala ddala abeeyerusa. Learn to respect people because you decided to bleach simply because you were not comfortable with your skin. Do not put down people who are comfortable with their skins. Temututeka wansi, temutandika tujolonga, temutandika tuyisaamu maaso. It's not written anywhere that everyone has to bleach, and it's not written anywhere that whoever is light-skinned is beautiful. Abasinga abeeru era muli babi. Actually, the reason as to why you bleach, you were not comfortable, so you were trying to be seen. You understand? But if I am dark-skinned and I can still be spotted, then that means I'm a very beautiful girl. Very beautiful. You understand? So you are not telling me anything. Just stop putting black-skinned people down. That's why you are seeing the rate at which abawala bagwa mchizigo nene. Because you're telling them they are ugly. You understand? Stop telling black-skinned women that they are ugly. Tell it singa mukazi muddugavu bulungi. Mukazi omuddugavu aba mukazi mulungi nnyo. Era njagala okugamba bakazi bananga baddugavu, muleke binene abantu bebagamba mbu oli mubi. Oli mulungi nnyo. Okiwulira? Oli mukazi mulungi nnyo.
just oyo alowooza nti oli mubi yatakutegeera naye waliwo akutunuulira n'agamba mashallah kitegeera. So you don't have to bleach simply because someone is telling you you're ugly. Some of us still have the confidence that we are beautiful and we will never bleach. You understand? Olaba guno omulembe gw'okubleachinga buli kaseera tetuna bleachinga kitegeeza we are not going to bleach. Stand for your skins. Tell someone that, you know what, dark skin, not dark skinned. Because you are dark skinned, then that means you're ugly. Someone came and put a comment because I believe you say that because you bleached. I was going to tag you, but then I felt like I really didn't have to give you all that mileage. You understand? I felt like I really didn't have to give you all that mileage because you're not the first and I'm sure you're not the last. So this is a warning to all the people that bleach and come to my page and you want to tell me how ugly I am. This is my natural skin. This is me without makeup, and I believe I am a very beautiful woman. So you are not going to tell me otherwise. You understand? Simply because you bleached. No. Kala omukazi omudugavu kajangambe nti ndi mubi. Awonja kugamba, oh okay. Oba omukazi omweru nga mweru bya ddala ng'ali ku natural skin color ye kitegeera naye ebyo bye mugenda ne mu bleachinga. Me, I don't have any stress. I use any Vaseline. I don't have stress of manya sunscreens, manya whatever msana jaguli bateguli yonjiriba. I still move this whole Kampala. I don't have to hustle with the sunscreens and stuff like that. I don't have to start calling somebody to come and put and smear me Vaseline in the back because watagusigo mugongo tegugenda funa bizigo. Nedaba mikwana zebizigo byensanze byenesiga omugongo bangu sizo basigusize. I will still move. Sigena kuchuka kala. Norensonge mbade sa mutwe kukitiibwa. Kitegeera mutwe kukitiibwa. Mweyeruse ebyamwe tubalina ko buzibu ne naffe temutufuukira kizibu. Mukitegedde temutufuukira kizibu. Bwe tutayogereko nga mutumanyira nedda. That has to stop. Simanyi na lwaki abakazi mwagala nnyo putting other women down all the time. Nze ndaba nnyo comments z'ebyana ebiwala ze zisinga okubeerako kitegeera simply because bafunyeyo ke beekwaza ne bajja ne bakulekanira nga they really want to put you down. Why? Wacha abana bawala mwaganya okuputinga bannamwe down. Ate simanyi ani yalimba muwala mweru nti olwokuba oli mweru buli musajja alina kutunuulira ggwe. Nti olwokuba oli mweru gwe olina okusinga okulabika. Olwokuba oli mweru gwe olina owinninga. No. Echibaluma is because you find that a dark-skinned girl is actually far better than you. Because she's winning. But you need to accept that. That is life. We are not living in a life of a movie. This is not a movie life. It's a real life. You need to understand. Light-skinned, not light-skinned, everybody can win. We are blessed differently. So stop putting people down. Just stop it. Stop it. Bye.